Sunday Nation address tebaddeeyo leero jukira etulako Shalom Frank Antambi omune Kasuku tebaddeeyo olw'ensonga ezitamanyikiddwa abantu bangi badde beebuuza jukira nti olwo bitambula mu mawulire nti Shalom ne Kasuku bafuna okutakkaanya olw'ensonga za kooti nejjuka nti Kasuku yavaayo n'azoogerako ensonga ezo sijja zigenda mu nnyo just kanko biki Frank Antambi avuddeyo nayo Frank Antambi avuddeyo n'atangaaza ku nsonga ezo n'abako byayogera so kkiriza mbikuwe byosooka obiwulirize then tweyongereyo nebya fake fameka ebadde bukufuka mama wa fake fameka ne mukuziika nga batwala okuziika mama wa fake fameka. Okay, Open Mic Media nkwanirizaako nga bulijjo embeera etambudde mu weekend tuzina akantu ka weekend. What made news in this weekend? Muli agasingo bawoga nnaku mama omimbi fake fameka ye yafudde so nga ate ebya Sunday Nation address biwanvuye Shalom 256 ne Kasuku Godfather we ndowooza we bali tebali bulungi nnyo so wekumireko mbenga ntusa katambula naye nge bya Shalom bitumina mu bujjuvu n'okufoka mu fake fameka tulina mu bujjuvu so berako tukutambwe akatambula what you have to learn from this weekend badde mpanvu badde ebintu bingi nnyo so anekira tuyingira omwaka 2026 tuli mu malako tuyingira 2026 naye ebikoza mawulire onako lwaleero Sunday Nation address tebaddeeyo leero jukira etulako Shalom Frank Antambi omune Kasuku tebaddeeyo olw'ensonga ezitamanyikiddwa abantu bangi badde beebuuza jukira nti olwo bitambula mu mawulire nti Shalom ne Kasuku bafuna okutakkaanya olw'ensonga za kooti nejjuka nti Kasuku yavaayo n'azoogerako ensonga ezo sijja zigenda mu nnyo just kanko biki Frank Antambi avuddeyo nayo Frank Antambi avuddeyo n'atangaaza ku nsonga ezo n'abako byayogera so kkiriza mbikuwe byosooka obiwulirize then tweyongereyo nebya fake fameka ne watali badde absent nga wali mbadde sigenda mukkiriza kola show ya leero. I'm the director of that show, creative director of that show. Okay. Okitegeera. Kati Shalom character gye mwagalamu ku show as a creative director. Esaawa zino mbeera gyali mnasobola kugimpa. Agenda kubeera jabira either passive aleme kugimpa oba mujjemu kiri kyenjagala naye nga ate kisobola okukontana n'embeera ekola ki n'embeera eriwo abantu bagambe niyo omwana ontayiga omwana ono kati yakagira bwe ati ate kati tabagize kwati because a show ya Sunday Nation address it's a show eri scripted nga wala kati gwo bimanyi oli muhandisi wa mizannyo oli muzannyi wa mizannyo John Segawa n'aleeta omuzannyo nti buguno character yo yino bweto ino giperfectinga kati naffe ku show eyo buli omu alina character gye namuwa gyalina. Yes, guys, Frank Antambi, Wayne Balkeza is my name, and on behalf of my colleagues Kasuku and Shalom, we are very sorry and we apologize for not being able to team up and bring you Sunday Nation address today Sunday morning. Reasons are very personal, but not the obvious ongoings of, you know, some people are trying to say A, B, and C. These people, they split, they are having disagreements, they are fighting, they are saying a lot of, unnecessary, I don't know which word could best suit the situation, but whatever they are saying, it's not right. The personal reasons for this show not to be able to be uploaded is one, there are some personal commitments, and the timing has just collided, I think. Because Kasuku has went for a business trip up country. That was yesterday. Shalom is on his vacation and he needed it, of course, with his family. You've been seeing some videos on his TikTok, I think. And then me, I've just landed. Oh, landed is a very big word. I've just come back from festivities. And as I speak, I'm going to have a conversation with Shamim Mayanja. Shamim Mayanja, we're going to have a discussion, a thorough discussion about a lot of the ongoings, the whole debacle of A, B, C, and D, you know, this whole fracas and pandemonium, which have put so many people in sheer predicaments. So I've just come for that discussion, for that conversation, to have a word or two in the best critical thinking manner. Okay, mulide Frank Antambi bya babatangaziza abagambye ensonga so temudamu kwesiriwaza nako yasana bimwa bya mwenga mugamba nti Shalom ne Kasuku balina okutakkaanya biki atangaziza nti balina ensonga zawe ezire personal lwaki Sunday yali tubakoze Sunday Nation address
tugende kufa kwa mama wa Fiki Fameka omukyalo oyo mama wa Fiki omubwati bwada singa okwagala yabudde mu bulamu bw'ensi mulabye nenjala kino kibeere kya kuyiga most of the artists abayimbi abasinga let this be a lesson side yammwe mulabye ebyabaddeyo kufa kwa mama wa Fiki biki ebyatuuseewo biki mwabire byonna byonna okuva mu kyeno okutwala omuziika pulusona yonna mugirabye Fiki Fameka yose n'awa speech era yasoke ku speech ya Fiki Fameka biki byayogedde kuzika mama we osoko biwulize bulungi then nzije nkuwe biki gwo omuyimbi oba gwo ina celebrity byolina okuyiga kukufa kwa mama Fiki Fameka kubanga gamazima mwadewe bintu bingi yona kasoke ku speech ya Fiki no jiwulirize then afterwards tweyongereyo ne party eyokubiri omanye biki byolina okuyiga mugwe ngo omuyimbi bagwenga celebrity oba gwo ina ali mu limelight biki byolina okuyiga kufa kwa mukyalo jukira nti okufa omuntu bwafa tutola kumuzza tulina bituyiga mu kufa kwe ne mukuziika kwe mostly mulumbe tuyigamu ebintu bingi so njagala osoko oyigimu katono nnyo ku speech no Fiki gye yawadde mu kuziika kwa mama we ebintu bingi byali byapinize but listen to this speech and tell me what you think about it. Tuzeba ku kyalo bayimbi bannange aba media buli omu wali mu kiti kye kitalo nnyo mbeebaza okujja ne mutukungubagirako na buli omu kyasobodde tubeebaza mwenna mwana nze byansusseeko buli kimu kati nkiraba bulabi sibitegeera mwebale nnyo olumbe lugenda kubeerawo olunaku lw'enkya okusinziira kakiiko mama tugenda muziika ku Monday nebaza mikwano gyange mwenna abayimbi abambeereddewo mu eno situation bizibu mwana ate bya ddala bizibu naye Mungu yatusinga okumanya nze byasuse control yange ngezezzaako muzeeyi wange abadde mulwadde for about 5 months nga tujjanjaba Tasibira nja bibagamba olulala enkya so byebyo mubiraye bulungi nnyo yabadde mu speech ya Fiki mugirabye then twogere ku byabaddeyo mu kuziika kulumbe biki yabadde kulumbe let's talk about it biki yabadde kulumbe mama Fiki ekisokera ddala mwenga abayimbi mwina a lot of things to learn from this because mwalabye first of all abayimbi organize where you come from kibi nnyo okwenozikirako omuyimbi ne musanga nga yalemererwa okulongoosa ewaka nga sina bayimbi bokka wabula ffe ng'abantu okufa kwa omukyala tuyigireko ebintu bingi nnyo Fiki Fameka abadde yasettinga ewaka waabwe gy'ava nti bwe yafunamu kasente yasooka n'alongoosa ewaka gamazima kiswaza nnyo for example nga tugenda ziikirako guno ne mutuuka ewaabwe nga nakatoyo omusolo ogenda okweyambira temukalaba n'otya byosanga mugeze kuziika ne bapama mu nsuku ne bafuka mu because banonyeza ewatuufu okikolera tebalabawo so kino kibaye kyakuyiga eri abayimbi n'abantu abalala omuntu wa bulijjo bufuna mu kunotereza obulamu organize where you come from matters a lot ekyokubiri abantu twagala abantu babeere mikwano gyaffe walabye abayimbi abazze n'omuntu gwena suubira kujja Pastor Bugembe yazze olane alien skin gwe manyi tatera kuziika alien skin tatera kuziika omumanyi bulunyo tatera begenda ku nyimbe era alien skin okulabika ku nyimbe kiba kizibu nnyo but yazze kulumberwa mama wa Fiki n'abeerawo kiro kiramba ne ba Abidex mwabire video mwazirabye so kitegeeza ki bana abantu bera muntu w'abantu Bobi Wine mwamulabye Bobi Wine mkuziika kwa Fiki yazze na wa speech kulumbe
kitegeeza ki bannange? Let us learn something ku bino ebintu. Katukabire kubeerawo ffe tubenga abatabirabye bootayigemu tujja kujja okuziikirako ewammwe odde mu kutuswaza. Mukyegedde tutuko okujjoziika nga n'abantu b'okukyalo tosobola kujja mu maka because wakola dda ensobizo ku kyalo, wakola dda ebintu ku kyalo n'erinnya. So keep your name clean. Banga oli muntu w'abantu, yagala abantu, beera ng'obeera mu bantu. Fake Fameka nze ndowooza y'omu ku bayimbi abaafulidde nga walayi mutuufu ddala waali omutima gwe mu mativu. Because nayo ya video ngo Pastor Bugemba amusabira nenda ba Bobi Wine Kyagulanyi ngali president waffe ngali kumusiima namwebaza emirimu gye ndabye abayimbi ba Spice Dana nga ache Spice yasibyeyo asibyeyo bwa mukutawo ku mukono yamulekeddeko okugenda okukima omulambo ku funeral service eri ku Rhino kwigamba awaddewo. Kitegeeza ki bannange? People can't be there for you nga you are not there for them. Wosobola no bantu solobera physically, at least make a call ogamba omuntu enti good ne good kino kyekiriwo, but always have people with you abantu babeererewo nabo bajja kubeererawo. Anyway, tuli kumalako omwaka 2025 tuyingira 2026 tulina ebintu bibitu bitukola mu recap n'ogamba nti 2025 abadde bwati 2026 agenda kubeera atya. Not this 2026 nga tumuyingira bino wamanga bikulu nga tuyingira 2026 bino wamanga bikulu. Ekisookera ddala tomala gwayogera kakaze mu luzungu, know when to speak and when to keep quiet. Otegede nga tuyingira 2026 know when to speak and when to disappear. Otegede si buli kaseera nti olina okwogera, si buli kyomanyi nti olina okukyogerako, si buli kyomanyi nti olina okukyogerako. Nedda, amazima agamu geesirikire geekuumire. Keep it yourself. Ekyokubiri, know when to disappear. Don't overstay in a place. Waliwo enjogera egamba nti overexposure kills value. Always maintain your personal value. Beera mu kifo for a limited period of time. Tolwa mu kifo. Beerawo until when your value is you're still valued. Because no sense any kind of tocha kuvaluinga disappear. 2026 mwaka gwa kwefaako. Focus on yourself. 2026 is a year of self-focus. We focusing eko bino bigenda kuyamba nnyo mu 2026 ekisookera ddala. Know when to speak. Manya diro yino okwogera. However much omanye ekintu, don't speak about it. Ekyokubiri, know when to disappear. Si buli kaseera nti oyino bere wantu. No, know when to speak, know when to disappear. Bw'olaba ekifo nga wooli tewakufavoringa beera at that exact or particular time disappear. Kabere mukwano gwo ng'akwagala atya obanga omwagala atya, the moment you sense kati olwendi sikyajjaawo sikyakola ki, disappear. Enjogera egamba overexposure kills value. Don't expose yourself a lot. Don't expose yourself a lot. Beerawo ng'obulawo. Bino biryanga omuntu abeera mu katale. Leero badde mu katale n'otunda by'otunda. Enkya genda osuubule. Komawo mu katale. Naye obanga obuseera obeera mu katale n'ebyotunda bikuggwako nga tokyalina by'otunda. That means your values n'omu tokyalina value. So bijja kuyamba nnyo okutambuza 2026. Ekyokubiri, people are always available. People who are always available are rarely respected. Omuntu abeerawo 24/7, that person is rarely respected. Keberera avu ng'omwagalwa abeerawo 24/7. Takulumyamuko wadde buli kaseera masanyu meerere mazima tosobola muvaluinga. People who are always available are rarely respected and valued. So abantu they value what they treasure. Ekiwo omuntu kyayayana okufuna mutima gwe kyavaluinga. For example, katuweza kati gwe oyagala kufuna kamotoka ojja kayayanira naye obanga mukalina ewamwe tojja kavaluinga because mukalina. So omuntu avaluinga ekyo kyalira ku mutima gwe kyakola ki. Always learn this. Beera mu kifo nga bakuvaluinga. Bwe takuvaluinga disappear. N'ekirala okwewala obutagwa mu value, don't be so much available. Yes, limit your availability with people. Sugundi yafiiriddwa mukubire kasimu togendayo n'oba tolina byakola togendayo mukubire kasimu mukubagize stay home sleep webake because you're protecting your personal worth, your personal value. The moment you go there you're going to lose your value tomanya. So to limiting the available time we give to people and let's give that time to ourselves. Sijja tuyamba nnyo. Second point, ngoyagala obeera obulungi 2026. If you want to be okay gwe ng'omuntu in 2026, set clear boundaries on your life.
omuntu atalina boundary, for example guze ettaka ente ziyitamu, abantu bakozeemu ekkubo, emmotoka ziyitamu, abobugali bayitamu, buli asanga yayitamu, that means toyina boundary ku kintu kyo. Always have boundaries, set clear boundaries. Iti banaye lino ttaka lyange nitaddeko sengenge, sikkiriza balundiramu nte, sikkiriza balundiramu mbuzi, sikkiriza bazanyiramu mupiira, sikkiriza babeeramu, sikkiriza banyweramu njaga, because it is your property. Bw'oba osobola okukuuma property yo bw'otyo, why don't you protect your personal life? 2026 bw'otakola ebyo egenda kukalubira ojja givaamu ogyevuma. 2026 set clear boundaries ku bulamu bw'ogambe nti nedda, however much abantu bano mbaagala nnyo, naye kino ne kino ne kino lino lyekkomo. Have a boundary. Nti omuntu bw'ajja ennyo ng'omugamba nedda, awo osembedde nnyo, komaawo. Kijja kuyambako 2026 omubeeramu successful and peaceful with people. Ate omuntu bw'obeera ennyo kyaliwe bagamba nti omuntu wakumanyiira ennyo atuuka n'akumanyiira. Okyegere nga yakumanyiira oli wa bulijjo akijjamu kamanyiiro. Omuntu akumanyidde ennyo akifuula kamanyiiro. So always tube ne boundaries mu bulamu waffe. Kijja tuyambako nnyo. Don't compromise your value. Don't compromise your value and dignity. Don't lower your standards okufitinga mu bantu. Bw'obanga gwe wasalawo nti nze tebankubira kiro ssaawa 3. Maintain that. N'obanga ofunye omuntu ng'omwagala nnyo, mugambirewo dear sweetheart, nze ssaawa 3 ekiro tokuba ssimu yange. Okyegedde, kabeere maama wo bataatawo mugambe nti maama wadde nkwagala nnyo, onjagala nnyo, bwe zola ssaawa 4 ekiro tonkubira. Obwo mba ndi mu budde bwange, I'm reflecting upon my life as a person. So tuyige ebintu ebijja tuyambako nnyo mu 2026 okutambuza life in a smooth way nga tulina bannaffe mu ngeri eri smart, mu ngeri eri okay. Okyegedde, beerawo nga toliiwo ate tobeerawo nga ate wooli. Beerawo naye nga toliiwo nnyo. So life ejja kutambulira bulungi nnyo mu 2026. Jjukira nti saying no doesn't mean that you are weak. No. Okugamba nedda tegeeza nti oli munafu. It means you value your standards. Okyegedde, si buli offer ejja. Not every offer that comes on your table nti olina ogikkiriza. Some offers are meant to be rejected. Ebintu tulina obbigaana. Enogamba nti however much wadde kize offer ze ku mmeeza yange naye eyo nedda njugobye. So let's learn those small tactics ezigenda tuyamba mu bulamu. Bino as a joka nyo gena experiencing life, you go learn, you be learning a lot of things. The more you experience life, ujja kugenda obiyiga bingi, oyige kino bijja kuyamba mu bulamu bw'ensi eno. Last ekisembayo mu 2026 tuyingiramu nga tugenda omunyumirwa. Ekisembayo ddala, guard your words and your actions. Fuga ebigambo byo, fuga ekimwakyo. Okyegere, si buli mazima nti galina kwogerebwa. Not every truth is meant to be said. Osanze gundi ng'akola gundi, kituufu omusanze, naye si buli mazima nti galina kwogerebwa. Gundi yakola gundi ne gundi bw'ati. Okimanyi, it is okay. Fana kyo ku mutima gwo, don't just utter out words. Learn to guard your words. Wale njogerega mu Luganda nti kamaka bikasasiro ganga. Wano kana akayimba nti akayimba kabebiddeewo kasuku. Mukamanya akayimba ako. Kye kyamusa kigambo kye. Sometimes ebintu tubifuna mu bulamu nga they are meant to be personal, for personal experience. Ngatoyina nakyogerako na muntu yenna ng'okimanyi muntu mango nti nalaba gundi ng'akola gundi ne gundi bw'ati. Nene ofa nakyo because wakifuna as a personal experience. Ate lwaki oba ogenda okinyumiza omulala. So tuyingire 2026 mirembe mu ssanyu ate tweyagale. Thank you so much. Nze to Emma, I sign out. Mbagaliza 2026 y'essanyu era y'emirembe. Mwekuumire ku Open Mic Media, subscribing, like, sharing, tuleeta obuntu every now and then tugamba tubawa. Teri kuba omuzaako Mukama bankumire mweraba.